Deal TV, learn and earn. Kwaliza kogumunanga chaje kumideko Deal TV Africa tugamba nti learn and earn eno Farm Magic tukuletera ebikwatagana n'ebi nimiro kulima kulunda ebikwatagana n'ebyo abongerako omutindo kale no n'olwaleero wetutuuse wano tusanze omwami kusinziira ku background kitegeeza nti akwatagana na bya bulimi oba oli awo n'ebyobuluzi nga ye bwana atukola ki bwana atubuulira amanya sebo amanya mpitibwa Bomera Edward Marvin era nga nkola n'ekitongole ekitibwa Kickstart International nga tukola ne product yaffe eyitibwa Money Maker ze pump ezo musanze wali eri nga zo zitibwa Money Maker tulinawo gye tuta Money Maker starter pump ne Money Maker max pump nenga twatandikawo enkola yaffe eno y'okuteekawo eno product nga tutagetinze abalimi baffe abawansi nga yagamba solar pump y'amafuta solar pump ya solar kuba zino pump zaffe za manual omulimi wa wansi ono mumwagaza ki nze mbadde manyi mwandibadde mujja mu bana abalimi abanene ab'amaanyi abasobola okuleeta sente nnyingi lwaki mulimi wa wansi tuli ku mulimi wa wansi lwa nsonga obwavu bungi mu ggwanga lyaffe twagala nti n'oli agamba nti nze sobola sente nnyingi naye abe ng'asobola okukola ki ng'asobola okulima kubanga eggwanga lyaffe ennaku zino lyakyuka tosobola tegeera nti enkuba egenda tonya leero oba akasana kagenda kwaka naye obanga olina eno pampu yaffe osobola okulima mu kasana kitegeeza nti irrigation etuyamba kinti okubanga olina amazzi kubetso irrigation etuyamba okuba n'amazzi ekuyamba okubanga ogenda kufukirira ebirime ebyo bikule otundeko ofune sente olyeko ewaka meaning togenda kufuna ndwadde za malnutrition lwa nsonga ebirime byo weebiri ogenda tunda ofune sente omwana ogenda mutwala ku ssomero bw'oba oli wakuzimba ogenda zimbako ng'okozesezza eno pampu yaffe Money Maker eno mugikola muja assembolinga mugireeta namba bwetyo mugijja bweru pampu yaffe eno nga Kickstart ffe abagidesigninga tugidesigninga ne tugikola n'ogikola ne tugiyingiza e Uganda kuga designing yena tumukolera Kenya Nairobi kuba wali ne head office zaffe then ne tugenda ekyene tukola mass production then tudamu ne tuzireeta tandiko zi supply mugitandika ne mukola akatiba ne mukola design butya bwenefaanana mirimu ki gyegenda okukola functions n'ebiringa ebyo kituufu nnyo ekyo byonna bye tukola ebyo essebo era nga model yaffe of operation oba model yaffe gye tukolerako nti tukwatagana nnyo ne organizations oba ze twandiise NGOs oba ebibiina nga ze tuyita SACCOs oba ne microfinance oba ne bano bakitunzi nti nze njaga kukola ki amagoba ye najja naga nti ngenda suula pampu bweziti ntune nfuneko amagoba naye okusinziira ku balimi baffe nze nga bwe mbamanyi baagala nnyo okukkirira mu nnimiro n'akwata ekidomola n'akwata otalingikaani n'agenda afukirira ebintu bye nga tatawanyiziddwa na kintu kirala kyonna okusinziira bwe muba babaddemu kino ekintu bakitegedde bakiguze kibakoledde era abasobodde okikozesaako kibakoledde era buli muntu yenna akutte ku mashini yaffe eno agamba twamuwa bugagga bwereere lwa nsonga ebbanga ly'omala ng'okozesa ekidomola okusena amazzi ate otambule ng'ositudde amazzi oba okoowa naye no pampu yaffe nti ojja sitosamba busambi kabanga akagaali nti ate okolerako n'ejjiimu nti buli ddakiika gy'omala ng'osamba awo akamashini kaffe buli ddakiika oba ofulumya ebidomola 3 eby'amazzi kati gweteberezaamu okozesa ddakiika meka ogenda ku luzi okime ekidomola kimu otisitule otambula ogenda ofukirire lindaku akantu kano kakozesa masannyalaze kakozesa mafuta kakozesa ki akuuma kaffe kano tekakozesa masannyalaze tekakozesa mafuta kakozesa mazzi meereere naawe ng'omuntu agenda okukasama nti amaanyi go omulimi ali ekabulubuutu ali ekyegeegwa ali ekiruhuura ali ekayunga kana akantu teweekwasa mbu ate teri masannyalaze mbu ate sente z'amafuta zambuze maanyi go gegakola ki gegakusalako akantu kano mulinayo obutono oba bwonna bunene nga kaliko ennasosa okulaba tulinawo mashini zaffe zino tulinawo za mirundi ebiri nga bwe nga tulinawo gye tuta starter pump yo eringanga bw'oba omanyi bomba enepika omuka mu piki oba mu ggaali bweyenkana gy'olinnyako wansi bw'oti sayidi ne sayidi n'omala n'opika bw'oti kuggaali tokozesa n'amaanyi mangi n'omwana omuntu ow'emyaka 5 asobola ogikozesa eyo gye tuta starter pump tulina ne gye tuyita max pump nti max pump yo esobola n'okufukirira acres 2 ez'ennimiro essebo nga nayo yakusamba busambi ate tezitowa nyangu nnyo yakusettinga up kuba n'ebintu bye tukozesa si bya bbeeyi nti tukozesa enkoba zino ez'eggaali okusibawo ki ziri payipu zaffe nti jasobola okuba sirina lwa bbeeyi nusu 10 kwegamba omuntu wa bulijjo akolera mu mbeera gy'amanyidde eya bulijjo
tugende tulabe ku machine. Kati omukulu agenda kutulagamu akantu kano engeri gye kakolamu. Wali ndaba akutte ebbomba ate eno ndabayo akasotta. Kakati wano kino kye tuliko kye bayita batya? Kino kye tuyimiriddeko twakikoze nga demonstration yaffe nti tukitaddewo abantu balabireko. Naye nga eno pampu yaffe gye tuyita starter pump, Money Maker starter pump, nti ye osobola ogiteeka wansi ku ttaka. So mu bufunze kino kinene kye tulaba si ye pampu wabula twatuuzizzaako butuuza. Eno kye tuyimiriddeko si pampu twatuuzizzaako butuuza nti n'omuntu ali eri waggulu eri oba atambula eri asobola tulaba nti alabe nti aniwe ali waggulu kangende ntuukewo ndabe kiki ekikola. Nti kati eno pampu oba omaze ogisiba era olaba wano eno tusibyewo luno olukoba ne wano ki olukoba nti eno payipu yejja amazzi mu luzzi kati eno ekola nga luzzi lwaffe. Nti bw'otandika okupika bwoti kuba ndowooza olaba mazzi tegakuyiikira. Nti bw'otandika okupika bwoti nga katandika okukola ki? Okukola ki? Okuyiwa amazzi gaffe. Essebo nti buli bw'opika wano bwoti nga gali amazzi gaffe gakola ki? Gwe ndaba olinga atafaayo. Kagonda nawe osobola kukozesa amaanyi mangi nnyo. Kagonda nawe osobola okagezaamuko n'owulira. Munnange Kagonda sigamba mbu ogenda kukozesa amaanyi mayitirivu nnyo. Kati ate eri ecupa yeekola ki? Eno ecupa yaffe nga bw'ombuuza nti ecupa erina mugaso ki? Ffe tugiyita surge chamber nti buli bw'opika bwoti aga amazzi ne gajja muno. Eno ecupa naye egenda kufuna pressure nti eno ecupa egenda tuyamba amazzi gaffe gali g'osindise gasigale nga gagenda ate tuyambeko galeme kudda mabega. Kugaye tuyamba nti gano amazzi gasigala gaflowinga mu maaso. Ate kyobula twaga nti twatagetinga abantu baffe aba wansi nti eno ecupa ne weba eyonoonese. Eno ecupa ne weba eyonoonese ndowooza olaba nti era abasinga bamanya abanywa ku juice nti eno ecupa nyangu nnyo yakufuna. Tosobola mu supermarket n'ogula kicupa kye kya juice ng'omaze okunywa juice nga kirina omumwa bwe guti nga ofuna oteekako n'akantu kano aka black ng'oddamu osiba kulya eri kuga teweetaaga giteekamu ssente eno pampu yaffe. Eno pampu yaffe ya starter pampu efukirira eka emu nnamba nti ze 100 meters. Nti osobola oteekako olupya olufulumya amazzi nga lwa 100 meters ye eka nnamba kuga efukirira eka nnamba. Essebo omulimi atandikirwako alina kwata miliyoni nga mmeka okujja okugula starter pump? Si miliyoni. Eno starter pump ya mitwalo 3 gyokka. Gyokka ate ng'egirako ne spare parts kuga ebintu ebigenda okufa oba kituga nti kigenda okwonooneka tukuweerako spare parts ate ng'erina ne guarantee ya mwaka mulamba. Essebo emitwalo 3 egy'e Uganda gyokka. Essebo endala yeriwa gye tuyinza okulabako? Endala eno mashini yaffe gye tuyita Max Pump, Money Maker Max Pump, nga eno pump yo twagikolera abalimi nga yagamba nina acres 2 ennimiro ennene nga eno esobola okuwa ebidomola 3 oba ze liters 6 buli dakiika gy'omala wano ng'osamba nti egenda kuwa ebidomola bimeka 3. Nyangu nnyo yakola ki yakwasa embolinga temenya nti n'omwana omuto w'emyaka 5 asobola ogisamba nemuwa ki amazzi nti ate togikozesa nti oyinza ganze sirina nnimiro egenda kunyamba ki. Eno pampu esobola okuyamba oba ng'olina tanka naye nga tolina amazzi ga taapu naye ng'olina n'oluzzi esobola okuyamba opika amazzi ogajja mu luzzi negateeka mu tanka butereevu. Esobola n'okuyamba bannaffe abagaa nti nze nina washing bay njoza emmotoka mu kifo kyoga nti amafuta gemmala buli gengula nga nteeka mu machine esobola okuyamba ku washing bay. Eno esobola okubeera ne pressure esobola okwoza obulungi nnyo era tugenda kulagako wano eno nga bw'ekola olabe nti esobola okwoza ki emmotoka. Kati wano byo byendaba wano kuba wali nalabye nga tutuukamu n'emikono tukola tutya kati kanoko nti bw'oba omaze ojjasamba olinga bulungi bw'oti osooka n'oyiwamu n'amazzi kuga togiteekamu butto togiteekamu giriisi togiteekamu kintu kyonna wabula mu mazzi gokka
osooka yiwa mu mazzi kati bwe tunaamala oyiwamu amazzi tugenda samba wano olabe nawe ojja kujja osambemuko owulire nga bwe kagonda kagonda nti buli omu n'omukadde nti akeesobolera bulungi. Gano genjiyeemu gye yagenda otandika osika gali eri kati ng'ojja wano kati ng'otandika okola ki kati kankulage pressure gy'obadde ogamba nti oba esobola okwoza emmotoka ogirabeyo pressure ate nga tokozesa maanyi mangi tosobola nakukoowa obanga ali ne ku jimu ndowooza okiraba osobola okujja nawe n'ogezesaamu n'osambamuko n'owulira nga bwe kanyuma jangu osambemu owulire nga bwe kanyuma mala okusambamu kubanga nandikasanze ewaka sigenze kugwa kali katya kakaluba kantu kanyuma bunyumi ndabi kansule busuzi wano ndowooza olaba kyangu nnyo kantu kalungi kagonda ate nga ne pressure kyekyo kitegeeza osobola okuba kinene kati eno gy'ogambye esobola okuba ekazi nga 2 sinti nga wabula ekazi 2 kati eno ekyendabye ku eno nti eno okwata okuta olupiira kyesitegedde era ne mu nnimiro ŋŋenda ne luno olupiira lwenfuuyiza bwe nti anti mulina okuba nga muli babiri bw'oba ogenda kukozesa eri tugita nozo nti omu bw'aba asamba bw'ati omulala nga bw'atambuza okufukirira obulungi naye era osobola okugamba nti nsobola oteerako bu sprinklers bwaffe n'obuconnectinga ne bufukirira ew'enjawulo essebo weetaaga giriisi teweetaaga masanyalaze teweetaaga mafuta teweetaaga giriisi teweetaaga masanze teweetaaga mafuta wabula mazzi gokka n'amaanyi go nga bw'okawulidde nti tekeetaaga maanyi mangi ng'ate buli dakiika emu kakuba ebidomola 3 gwe wanditwalidde dakiika 10 ogenda ku lujjuzi okukima ekidomola kimu ate okozesa eddakiika nga 3 ng'ofukirira ekidomola kimu okimalemu kano buli dakiika emu kakuba ebidomola 3 tebeezaamu ogenda fukirira kyenkana ki ng'olina mashini yaffe eno. Abavubuka babakubiriza nnyo okubeera nga bakozi era nga bakola emirimu egy'enjawulo beetandikirayo emirimu egy'enjawulo bambi bangi abayingidde ennimiro okulima omuvubuka asobola okwafoodinga mashini eno n'agamba banaye naye kangende ngyegulire ntandika okulima kituufu ddala nnyo omuvubuka yenna ali eyo andaba oba mpulira osobola okwegulira eno mashini kuba si ya bbeeyi ya $50 gyokka egy'e Uganda enenene naye woogitwalira bw'oti egenda kukolera ssente nga bw'ogiraba erinnya lyayo nti Money Maker Max Pump egenda kukolera ssente owewunya n'okwewunya ojja kuddamu otunoonye nti bannange mbaleeteddeyo ku ssente ziizino mu bufuuze gwe omuvubuka ali eyo oyinza n'okuba tolina nnimiro naye ng'osobola okukwata kapito yo ow'emitwalo 5 n'ogyogula pampu eno n'ogenda okolera abantu n'obafukiririra ennimiro zaabwe egy'emirimu nagyo n'ogikola ki abantu n'obayamba ate nawe n'oyingiza akasente mu nsawo so Money Maker erinnya ne likola ki ne lituukirira tweyanza nnyo tweyanzege ssebo amannya nsigadde mpitibwa Bomera Edward Marvin bwe mba neetaaga ba Money Maker bano nnyinza kubasangawo era mbafuna ntya tuli Namuwongo ku 8th Street wetusangibwa ng'ovudde nga ku Daily Monitor obanga yenayina yagadde asobola okuba ku namba yange essimu tuba tusobola mutuukako enamba yange ya MTN eri 0785 311 372 eya Airtel eri 0705 493 480 waliwo social media handles zonna omuntu wayinza obbasanga mubadde temunnabakuziteekayo ku Facebook ogenda ku Facebook n'oteekako Money Maker ojja kuba nga otufuna oba osobola ogenda ku LinkedIn era n'oteekamu Money Maker era ojja kuba nga osobola otufuna tweyanzege weekubire nnyo ku DTV kuba bino okyafuna bingi nnyo Farm Magic tusinkana omulundi omulala mweraba DTV, learn and earn.